Atamatu egwanga eria Uganda yona jetolikera mumase yo twandibanga te tolikera omuliro chadachi egwanga eria America galiita mu secretary walio amanyidwanga secretary Anthony Blinken chadachi bavudeyo nebagamba nti eteeka lyebisiyaga okubanga lyayisiddwa egwanga eria Uganda ne parliament yabwe atamatu kino ki andamaininga oba kisawansi kyebayita fundamentals of human rights oba kyebayita eddembe ly'obuntu eritandikirwako era mu mbeera eyo abakulu bano bavuddeyo ne bagamba nti bino bwe muba muli sayininze nga bagamba nti bwabulwa ogenda kuba wagenda kuba kyebayita reverse gains nti mugenda kuba mubako bye mwesalako mu ggwanga erya Uganda naddala ku nsonga ez'okulwanyisa ekirwadde ekya siriimu HIV stroke AIDS omukulu yagambye Ugandans and could reverse gains in the fight against HIV stroke AIDS. Nagamba, we urge the Uganda government to strongly reconsider the implementation of this legislation. Nozo wulira omukulu Anthony Blinken, Secretary w'eggwanga erya America. Yavudeyo nagamba ekituufu kiri nti ensonga zino Uganda mwazikutte mu bubi okuyisa etteeka eryo ate tekigenda bakolera mugenda kuba mwejjeeko obuyambi obw'enjawulo naddala obwo obutambulira ku nsonga eza HIV. Ebintu nga bino biwanvu naye ate w'otunuulira n'abakulu ab'enjawulo ne kibwabulwa etteeka likyamutuulidde liri awo limutunuulidde aganye odisako omukono naye nga ekituufu kiri nti etteeka lino baliteerako omukono ate mwatu kiba kitegeeza nti Uganda y'emu ku nsi ezaaluma ogw'engulu nezigaana ebisiyaga mu era bw'etyo oba mu generation bw'eti nti twali abasajja emmekete ababigaana naye nga wenjogerera tibabula naye akyatulumya omutwe aganye okussa omukono ku tteeka lino yadde biyinza okuvaamu biyinza oba si birungi naye tukimanyi nti kasituba nga okoze ekintu ate Katonda wo ate kyayagalira ddala tunuulira ekyatuuka ku Sodomu ne Gomora Katonda azikiriza ekibuga kiramba lwa bintu ebyo kati ate naffe tubyetantala ojja kuwulira amataba agatava mu nsi yaffe ojja kuwulira kye bayita calamities ez'enjawulo naye nga PROJOURN Media Updates.